Wamulaba omwana gwe njagala, nkumba n'obalumya. Wamulaba omwana bw'amyamyansa ayaka. Wamulaba omwana gwe njagala, nkumba n'obalumya. Wamulaba omwana bw'amyamyansa ayaka. Obulamu butambula butya ebiro bino? Obulamu bulungi, alhamdulillah. Mwebale kunsabira. Emirimu gitambula bulungi, ya gambato balungi. Bannange batulaga, tulina ka vidiyo ketuguddeko ku social media nga batulaga ssebo wasiseemu. Kati oba oli mu mbaga oba oli mu kutegeka mbaga, bye tulaba tetubitegeera. Ka vidiyo wakalabyekaako? Akavidiyo ako bannaye nakalabye. Ya, twabadde mu mikolo ya sister wange. Oyo sister wange bamuyita Sara. Hey! E, Mitiyana. Feddiya tetulina budde, twakisaze dda nti wakubyeko dda omukyalo oli ekibaati. Edda munange. Kati ate waliwo omukyala gwe basooka okutulaga ne batugamba nti ate yoyo asimanga areplacinze Becky, ate ensonga y'emu ne batulaga nti ate simanga wawasizza. Ddala ekituufu olinayo omukyalo omupya oba? Ah, sindaayo for some time. Akaseera kano nkyayagala omutima gwange gusooke gutereeremu ng'omuntu, nsooke nfokasinge ku bizinensi. Osanga sente bwendi zifuna, naafuna omutuufu. So kati abasala ebigambo nti nno wawasizza si kituufu, yabadde muganda wo? Ah, oyo sister wange, nze nabadde muko omukubako nga tumuwaayo bitiibwa. Ate ensonga ya munnaffe ey'okumuwasa, ai batulaga nti omwami omulala nti ate amutwala nti bategeka kwanjula, neŋŋamba ba asha bange oba bazije bakole. Nedda, ezo fake account ze ziri mu mannya gange. Ziteeka zijjayo vidiyo zange enkadde, ziziteeka ku TikTok, kati abantu ate ne bazibiriivingiramu. Twali tumanyi nti ate ebintu mwabisolvinze, tugamba bagalana tosangayo kikyo nga tumanyi nti mugenda kuwasaŋŋana ate. Ekikulu tulina abaana. Saagala zoogerako ensonga ezo zona, saagala tukuze abaana baffe abo abato ya. Ok, bafaani b'obugambo obusembayo abakubeereddewo mu mbeera yonna gye muyiseemu n'okutuuka wano wooli kati. Ah, mikwano gyange, bafaani bange mwenna mbaagala nnyo. Mwebale kumpagira, mwebale kuntegeera ne mutegeera side yange, ate ne mukkiriza amazima ne mutakkiriza bulimba. Mwebalire ddala ddala. Akaseera nakayitamu right nawo, kati nfokasinga ku mirimu na restaurant, tewali kirala kujjako ne famire yange ya. Omukyala tumusuubire ddi omulala? Ah, inshallah, kamale okuguma omutima, inshallah. Kale tweyanziza nnyo, Dictator Mill, Mukama akuwa obulungi. Kale bambi, mbeere bulungi.